Abantu okuva mu biti eby'enjawulo be beeyuyeerweza okwetaba ku mukolo gw'okuziika Reverend Father John Mary Vianney Mugabo eyafudde ekirwadde kya kansa. Omukolo guno gukulembeddwamu ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala Dr. Cyprian Kizito Lwanga ng'ono agambye nti kigwanidde buli muntu okuba obulindaala okwanganga okufa nti kubanga tewali atadde mu nfuufu. Kulwavumujjukira bangi nasigavu era bangi mwasabavu wonna. Omukama atujjukiza obeerani obeerani akati gajja kutuuka okoliki tufe ku nsi yensonga lwaki batusigavu nti muntu gwoli nfuufu. Ajjukiza abantu bulijjo okwejjusa ate n'okussa mu nkola amateeka ekkumi ng'omukama bwe yalagira. Awo nno nga tujjudde okukkiriza okwo nga tutegedde n'amazima ago obudde buno butuyambe okwezza obuggya nga tyokubiramu ddala ki kyoki kitegeeza ki okwagala munno nga bw'oyagala kyotuyagala kukola tukikola ani aniyagala okubbibwa lwaki obba bannu mpulira nti baagala okutwala ettaka banasokera ku lyabwe kantu ekyandibadde. Ssaabasumba ayogedde ku mugenzi Father Mugabo ng'abadde omwagazi w'obusosodooti bwe yafuna mu 1996 obwamuwe bwa Cardinal Emmanuel Wamala era nga Kereziya agiweereza n'obumalirivu ate n'okwagala. Father Mugabo yazaalibwa mu 1964 ku kyalo Kiguli e Kankowe mu ssaza lya Kampala nga yasomera ku St. Peter Clever Primary School n'etereza bya Katonda Kiguli Kankwe Primary School ng'eno gye yava n'ayingira seminaaliyo y'enswanjere era teyadda mabega. Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga asinzidde wano n'ategeeza nga Father Mugabo bw'akozesezza ebitonde bye Katonda bye yamuwa kyokka n'asaasira batafuddeeyo okukozesa ebyabwe. Mwenna abantunuulidde Katonda yabawa ebirabo ebitone naye bangi kumwe mujja kufa nga temubikozesezza. Tuleme na kumanya nti mwabirina era bw'oba n'ebitone Katonda byakuwa n'otabikozesa era abanga ataabikuwa. Okwagala abantu Father Mugabo ng'olowooza nti gwekka gwe gwayagala ate n'oli alowooza naye yekka gwayagala n'oli alowooza yekka gwayagala naye nga bangi kumwe mwagala. Ono asabye abantu okuwangana ekitiibwa era baleme okwegulumiza bokka era abadde akiddiŋŋana ng'ali ku kituuti wano emirundi mingi ng'ayigiriza nga wabaddewo ensonga nga ye teyeesoosowaza era abadde nza mpa ekifaananyi eky'omuntu atalinda kuweerezebwa ye n'aweereza obukozi. Ssaabasumba muwulidde namwe ebintu mubiraba byabadde atukolamu wano abadde muntu wa nkulaakulana era tubadde tumwenyumiririzaamu nnyo olw'ekyo. Katikkiro atendereza Father Mugabo olw'okwagala ennyo Obwakabaka nga n'olumu yakulemberamu okusonda ettoffaali ensimbi ezasoba mu bukadde 10. Abadde anjagala nnyo naye abadde ampagira mu mirimu gyange era nga Katikkiro ate kyasukka najja ne ndeeta enkola ey'ettoffaali mwenna kumpi nabatikkula ye sinnatuuka muneerinde anti nkoba za mbogo zejja zokka mu bunnya ani anaatukolera ebyaffe. Father Mugabo ono ye yali omuwanika ow'ettoffaali mu makindi Ssaabagabo ng'alina emupi oyo gwe mulaba nga tannafuuka olw'emupi. Father Mugabo n'akuŋŋanya obukadde 157. Abooluganda lw'omugenzi okuva e Rwanda bamwogeddeko ng'omuntu adde omulungi era ne beebaza bannayuganda olw'okwagala muganda waabwe ebbanga lyonna. Lilian Nalubega, BBS Telefaina, Agesigika.